Ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi gwa 2025 yonna gy'osinzidde okutulaba amakya g'olunaku olwaleero nkwaniriza amanya gange nze Kimbwa Richard nga ndi musawo omutendeke omukugu eyakuguka mu bintu ebyenjawulo. Number 1 eyakuguka mu kunoonyereza ku ndwadde okuzisomesa abantu n'okuzoogerako, public health specialist. Number 2 eyakuguka mu kwekenneenya endwadde mu bantu nga nkozesa ebyuma ebyenjawulo, specifically kya nuclear medicine ne ultrasound scan. Andi wa mukisa okubanga Mukama mpadde omukisa okwogerako naawe olunaku olwaleero. I don't take that for granted, but I thank God for the opportunity to speak to you every single morning at 6 a.m. East African time. Olunaku olwaleero lwa Monday era mbakulisayo mu Valentines. Abaafunyemu ebirungi tusanyukira wamu, abaafunye ebimuli tusanyukira wamu. Naye gwaliyo nga tewafunye kimuli kyonna, tewafunye kirungi kyonna, nkujjukiza nti Mukama Katonda atwagala ffenna era omukwano gwa gutulaga buli lunaku. Leero lunaku lwa Monday, bw'oba ng'oli wano omulundi gwo ogusoose nga gwe gusoose okubeera ku channel yaffe, nkusaba osubscribing. Buli w'osubscribinga otuzaamu amaanyi nti bye tukola obisiima era omulimu ogusiima era oyagala gusaasaane. Naye bw'oba oli wano nga si gwe gusoose okujja ng'obaddewo bulijjo naye era nga tosubscribinga, nkusaba osubscribing. Bw'omala osubscribinga, like and share. When you share this video with your friends, then you're helping me to amplify my voice or to take my voice to places where you can reach that I cannot reach. Obuvunaanyizibwa bwange bakeera wano buli lunaku kubangula, kusomesa, kulaba ng'okola okusalawo okutuufu eri ebyobulamu bwo oba eby'enzijanjaba byo, because mu kujjanjaba okuli modern oba okw'ennaku zino omulwadde osalawo kinene ku ngeri gye tulina okujjanjabamu, naye tosobola kusalawo nga tomanyi bikwatagana na bulamu bwo. So omulimu gwange kukumanyisa ku bulamu bwo buli lunaku ku makya ku ssaawa 12 and then okolewo okusalawo okutuufu. Olunaku lwayo tugenda tandika programu yaffe mpya. We are going to start a brand new program called My Pregnancy Journey, from birth, from conception to delivery. Oba olugendo lwange olw'olubuto okuva mu kaseera we ndufunidde paka we naaluzaalira. We are going to talk about different aspects. I'm going to explain, I'm going to help you understand everything you're supposed to know about your pregnancy. We are going to talk about every aspect of this pregnancy journey, as long as the Lord gives me life and grace to go through with you. So if you're there and you're planning to be pregnant, you're pregnant, you've been pregnant, you would love to share your experience with us, please, this is the right place to go. For the next many weeks, Monday to Thursday, we are going to be looking at a different setting, and every single day we are going to be looking at a new aspect. But if you're here and you didn't watch the previous videos for last week, I kindly ask you to pause here, take a few minutes, go back and review the episodes or the series that we had last week about Ebola and the emerging diseases in Uganda. And when you finish, come back here and we proceed with today's episode, today's first episode of our new series, My Pregnancy Journey, that is termed Pre-Conception Health. Pre-Conception Health. We are going to understand what preconceptional health is, and I'm going to base my discussion on the different research by the different bodies and organizations, professions, and especially WHO, and where possible I'll even be letting you know these sources such that from here you can go and read for yourself. I welcome you again. Take this moment to go and review what we did last week and then come back and we continue. Why pre-conception healthcare is important? Number 1, it improves the health outcomes of this pregnancy. Kyongera emikisa egy'okuyambako omukyalo n'okulaba ng'azaala omwana akuza obulungi ate era mu kiseera ekituufu. Number 2, it reduces maternal and child mortality. Buli otegeka omukyalo ono agenda ofuna olubuto
tukendeeza ku mikisa gy'amaama okufiira mu process y'olubuto naye n'egy'omwana okulaba nga tafiira mu lubuto oba mu process eyo. So preconception health care kintu kikulu nnyo, oba okuteekateeka omukyalo natanafuna lubuto. WHO kyayita preconception health care kintu kikulu nnyo eri maama ono. When we are talking about preconception healthcare intervention, what are some of the things that we look at? Number one is health promotion and disease prevention. Number two is risk assessment. Number three is clinical and behavior intervention. Number four is family history. Number five is micronutrient supplication. Number six, weight management. Number seven, immunization. Number eight, tobacco use and alcohol screening. Number eight, screening for chronic diseases. So when we are talking about preconception healthcare, we look at all those things above. The aim or the goal is to make sure the mother or the lady that is going to become pregnant is in a stable place, is in a good healthy status, to make sure that the baby that is to be born does not have any challenge, or she doesn't have any challenges while she's pregnant. Of course, we cannot screen out everything, but each time this process of preconception healthcare is done well, we reduce the chances of negative outcomes of this pregnancy. So this is a very important stage when we are planning to become pregnant, or when a family is planning to have a child, that I would advise all the men, all the women to make sure they don't skip. It's normally done between this lady or the couple, man and woman, and the healthcare provider. It could be a midwife, it could be a gynecologist, it could be a counselor, it could be any other person that is qualified to offer those services. Preconception healthcare kitegeeza ki oba migaso gye ekirimu? Ekisooka, buli wetukola okwetegekera okulungi oba okwetegeka nga omukyala tannafuna lubuto, tugenda kwesanga nga tukendeeza emikisa gy'omukyalo oyo fa ng'ali lubuto oba okufiira ku bintu ebyekwasa kufuna olubuto. Ekyokubiri, tugenda kendeeza emikisa gy'omukyalo oyo okufuna obuzibu obw'enjawulo ng'ali lubuto. Ekyokusatu, tugenda kwongeza emikisa gy'okuzaala omwana akuze obulungi era omulamu obulungi atalina buzibu. Bintu ki ebyenjawulo bye twekenneenya nga tuli mu process eno eya preconception healthcare? Ekisookera ddala, we look at health promotion and disease prevention. Oba tutunuulira engeri gye tuyinza okutegeka omubiri gw'omukyalo ono okulaba nga gusobola okubeera olubuto, n'engeri gy'ayinza okwewalamu endwadde ez'enjawulo. Ekyokubiri, tutunuulira risk management. Tutunuulira obusambattuko bwonna omukyala bw'ayinza okufuna ng'ali lubuto, oba ebizibu byonna omukyala by'ayinza okufuna ng'ali lubuto, ne tubimusomesaako, ne tumusomesa n'engeri gy'ayinza okubyewala. Abakyala abamu nga mwetegekera okufuna olubuto, muba n'ebizibu olwedde bye muli okuyitamu. So bw'ojja ne tukuyita naye mu mbeera eno ey'okwetegekera olubuto oba preconception healthcare, tugenda zuula ebizibu ebyo era tukuadvising. Ebizibu ebimu bye mulina tosobola kufunirako olubuto, tugenda kugamba nti olw'okuba olina ekizibu kino ABC, tubadde tulowooza nti wandirinzeeko n'osooka okimaliriza, oba si ekyo ogenda kukola bw'oti okukyewala. Ensonga ey'okusatu gye tugenda otunulako eya clinical and behavior intervention. Tugenda tunuulira ebintu ebyekwasa ku ndwadde z'ebirowoozo, to making sure nti otegekebwa okulaba nga endwadde zino tezikuaffectinga. Abamu ku mmwe muliyita mu mbeera ezisoomoozebwa, abamu ku mmwe mulina depression already, abamu ku mmwe mulina anxiety, abamu ku mmwe mulina stress. So bino byonna bwe tubyexamininga oba bwe tubyekenneenya oba ne tubikyekinga, tugenda making sure ntukuwa advice ku ngeri gy'oyinza okubiyitamu, ku ngeri gy'oyinza okubyewala, oba n'engeri gy'oyinza okuyambibwamu. Kubanga tukimanyi nti olubuto nga lwo lwennyini lugenda kujja ne stress yaalyo, lugenda kujja ne depression yaalyo, n'embeera endala nnyingi ez'ebirowoozo. So twagala nnyo okubudaabuda n'okuteekateeka. Ensonga ey'okuna gye tugenda otunuulira mu nteekateeka eno y'eya family mover. Bw'ofuna olubuto ogenda bbeera n'ani? Ani agenda okusapootinga? Ani agenda okuwerekerangako mu ddwaliro? Musulawa? Ddwaliro ki eriba ly'okumpi? Tugenda kuba ebintu byonna tukola ki? Tubitunuulira.
ensonga eyokutaano yeye ekwatagana nutrition diet oba kyetwandise micronutrient supplication. Omubiri gwe gulina ebirungo ebigumala okubeezaawo gwe n'omwana. Jukira omwana agenda kujja abeere mu gwe. Omwana waba agenda beera mu gwe kitegeeza nti agenda kulya ku birungo by'olina mu musaayi. Kati tukwekennenya ne tukwadvising nga tugamba nti ebirungo by'olina biyinza okuba bimala oba tebimala. Bwe biba tebimala ogenda kukola otya? Tandika okumira folic acid, tandika okulya emmere bwe, tandika okulya ebibala bwe, tandika okunywa amazzi ag'enkana bwe gati. Okumakinga sure nti woofunira olubuto omwana asanga omubiri omugimu, ono naye n'asobola okukulira ku sipiidi ey'amaanyi ate mu ngeri esaanidde. Nsomesa mbasomesa ne mbagamba nti emyezi egisooka egy'olubuto jankizo nnyo eri enkula y'omwana, kubanga buli paati y'omwana egenda kuba ekula. Omwana bw'asanga nga mu mubiri temuli iron amala, tagenda kukula bwongo, tagenda kukula bintu eby'enjawulo. Tuzaala omwana ali awo nga tategeera bulungi oba nga alwawo otegeera ebintu ebiba bimugambiddwa oba ebimusomeseddwa. Ekintu ekyakye tugenda okutunuulira ye weight management, omugejjo. Tuyamba tutya maama ono okulaba nga tafuna mugejjo gusukkiridde ng'ali lubuto? Tuyinza musomesa ku byandya ki ne exercise ky'okulaba nga tafuna mugejjo ng'ali lubuto. Abakyala abamu tugenda okwagala ofuna embuto ng'olweri tulina omugejjo. So program eno eya preconception health care egenda kutuyamba okubasomesa omugejjo gw'olina ogukendeeza otya, weekuuma atya okulaba nga tofuna mugejjo, kubanga tusobola nti w'onoofuna olubuto oyinza ogattako kilo endala nga 10. Kaakati olwedde weekusanga olina kilo 180, tugenda kuadvise ng'osaze otya omubiri ogwo okulaba nga tunafuna lubuto oba okulaba nga tegweyongerako woofunidde olubuto, kubanga bizibu bingi eby'olubuto ebisobola okujja n'omugejjo ogwo. Ekyakye tugenda otunulira byebintu byetuyita immunization oba endwadde zisobola okugemebwa omukyalo w'olubuto. Ennaku zino ndwadde nnyingi ezisobola okwewalibwa nga tugema maama n'atazisiiga mwana. So tugenda tunuulira embeera eyo okulaba nga maama tasigaza ndwadde mu mubiri gwe z'asobola siiga mwana. So we are going to look at your immunization record or immunization history okulaba nga endwadde ezigemebwa tozitwala kuziwa mwana ono. Bino byonna tubikola nga tukutegekera gwe maama okubeera obulungi n'omwana gw'ogenda okuzaala. Ekyakye tugenda otunulako bye biragalalagala, sisha, emmindi n'omwenge. Tugenda kukusomesa era tugenda kutegeera oba olina by'okozesa. Era wonoobeera w'amazima gye tuli n'otugamba mbadde nina byenkozesa oba sibikozesa oba mbadde nsuubira okubitandika. Tugenda kukusomesa mu ngeri ey'enjawulo okumakinga sure nti tukusomesa obulabe obuli mu kunywa omwenge, obuli mu kunywa sisha. Ebintu bino birina obulabe eri gwe maama, erina omwana gwe tukola ki gw'ogenda okuzaala. Ku peegi yaffe eno kuliko vidiyo gye nasomesa ku bizibu ebiri mu kunywa omwenge n'essigala eri omukyala w'olubuto, eri omwana agenda ozaalibwa ne famire okwetoola. So bw'oba tewagiraba nkusaba ogenda ogirabe. Naye byonna byonna tugenda biscreeninga. Then ekisembyeyo ddala tugenda screeninga maama ku ndwadde ze tuyita chronic oba endwadde zayinza okuba ez'olubeerera ng'alina. Endwadde nga diabetes, endwadde nga zi cancers, endwadde nga endwadde eziriimu. Tugenda ku screening okulaba nga bw'oba oziina tukubudaabuda ne tukusomesa ku ngeri gy'olina okweyisaamu okulaba ng'omwana gw'ogenda ozaala tafuna ndwadde zino oba takosebwa nnyo. Ezisobola okujjanjaba nga tunnafuna lubuto tusobola okuzijjanjaba nga tunnalufuna such that to cleaning environment omwana ono mwagenda okubeera. Migaso mingi egiri mu preconception health care. It is very important. Bannasayansi bazudde okwatagana kunene wakati w'omukyala ayise mu process eno obulungi ey'okwetegekera ofuna olubuto oba omuzungu gy'ayita preconception health care ne outcomes z'omwana. Bagamba nti abakyala abeetegese obulungi mu mbeera eno tebasumbuyibwa nnyo mbuto, tebafuna bizibu ku mbuto, era bazaala abaana abatuuse obulungi era abakuze obulungi. So munnanga ali eyo yonna nga bwe nagamba nti nze ndiwo okukusomesa, obuvunaanyizibwa bwo okuwulira bye nsomesezza n'obikola. Noonya omusawo omuzaalisa, genda mu ddwaliro lya gavumenti, genda mu ddwaliro erikuli okumpi, ogamba abasawo tusuubira ofuna olubuto, naye musawo Kimbo yasomeseza ku kye bayita preconception health care, nzize kumbangula, nzize kunsomesaamu. Oba si ekyo ng'olina ky'oyagala okukusomesaamu, genda mu comment section wano. Abamu mujja ku WhatsApp yange, nsaba mumuteeke wano comment section. Sajja tina omuntu omulala alina ekibuuzo ekyo, nsobola okukimuddamu omulundi gumu. Bw'oba tuna subscribing nkusaba subscribing otambuze video eno giweereza omuntu omulala yenna ayinza okugifunamu oba ayinza okuba nga yeetegekera okufuna olubuto.
On this episode, let us look at some of the risk factors for pregnancy, things that you need to go away from or things that you need to watch out while you're planning to get pregnant. Number one is obesity. Obesity is when your BMI is above the normal ranges. Your BMI reading or rating or calculation above the normal ranges. BMI is calculated when we get your weight and height. So that means each of us, every woman that is planning to get pregnant, there is a normal BMI that you're supposed to have. So when your values or your reading above the normal ranges, then we call you obese, and the condition is called obesity. So we need to watch out on this condition called obesity when we are planning to get pregnant. Number two is long-term physical and mental health condition. We need to watch out if there are any physical or mental health condition, chronic, long-term, things like cancers, things like diabetes, things like HIV. We need to watch out. Number three is alcohol consumption. If you are consuming alcohol, or if you're a chronic alcohol consumer but you're planning to get pregnant, you need to watch out. Number three is smoking. Now, when we talk about smoking, so many people think we are talking about cigarette smoking. Yes, we are talking about cigarette smoking. We are talking about shisha. We are talking about windpipes in Africa, or a mindi in Uganda. All those things are considered smoking because these cigarettes or whatever you're smoking is made out of made from different plants, trees, and maybe chemical composition. Some of these are dangerous to the baby. I've made a video previously on the dangers of smoking and alcohol consumption in pregnancy to the mother and to the unborn baby, and I've also stated that it is one of the leading causes of miscarriages or stillbirth in pregnant mothers. So if you're smoking, you need to watch out. It is one of the biggest risk factors to pregnant women. Number three is physical inactivity. You're pregnant or you're planning to get pregnant, but you're so inactive. You don't exercise at all. You're using a car. Your work requires you to sit down for long hours. You're not physically active. It is dangerous to you. Number six, inadequate dietary habits. You need to watch what you eat, because then if you're pregnant, the baby's health totally depends on you. So if you consume poisonous things, the baby consumes poison. If you consume nutritious things, the baby benefits from that. So you need to have a balanced diet. You don't need to overfeed or to underfeed. You don't need to feed too much or to feed less. So you need to make sure you're feeding just the right way to be able to make sure that our baby is getting the required nutrition supplements or provision. Next is poor social support. If you're a lady that stays alone, you don't talk to people, you have no people around you, it becomes a risk factor, because sometimes there are some challenges during pregnancy where you need to talk to people, where you need to have support, where you need to have a group of people to help you around. So if you're a loner, or you're not married but you're planning to get pregnant through any other available way, then you need also to watch out. It becomes a risk factor. Then low immunization levels. Women that are anti-vaxxers, women that don't want to be vaccinated against vaccinable or immunizable diseases, you risk your life, number one, but you also risk the life of the baby to transmission of diseases that can be immunized. For my friends in Uganda, ensonga oba risk factors oba ebintu ebyobulabe bye tulina okwewala oba okulowoozaako oba okwetegekera oba okumakinga sure nti tubifuna nga twetegekera embuto, ekisooka zi obesity oba omugejjo. Tulina okwewala omugejjo kuba gujja n'ebizibu ebyenjawulo bingi. Omugejjo oba okugamba nti omuntu ogeze tukifuna bwe tupima obuwanvu bwe n'obuzito bwe ne tubaako engeri gye tubibalamu.
so tulina okulaba nga tugenda mu basawo okutegeeza oba kyetuyita BMI, body mass index, ekyomubiri gwo kyekyo kyolina okubeera nakyo okusinziira ku bunene bwo n'obuwanvu bwo oba obuzito bwo n'obuwanvu bwo. Kitegeeza buli omuntu, buli mukyalo oba buli muntu ayina BMI gy'alina okubeera nayo oba body mass index. Ekyokuba gye tulina okwegendereza ennyo long term physical and mental health conditions oba ebirwadde ebiri chronic oba byetuludde ekiseera nga tulina okubiscreening. Ekyokusatu okunywa omwenge kya bulabe. Ekyokuna okunywa sigala, shisha, emindi kya bulabe. Nasomesa emabega mu video emu obulabe obuli mu kunywa omwenge eri maama ne taata, era nga okusinziira ku kibiina eky'ebyobulamu mu nsi yonna World Health Organization kiraga nti embuto ezisinga bamaama zivaamu olw'okunywa omwenge oba okunywa sigala. Ekintu ekyala ekyobulabe kye tulina okwewala nga tuli lubuto physical inactivity oba okubeeraawo nga tolina kyokola, tokola exercise, totambula, tokola dduyiro. Kino nno kifuula okuzaala okuzibu. Amagumba gaffe gasigala geekutte mu kifo kimu, kyekiviiddeko n'abakyala bangi okubeera nga balongoosebwa. Ensonga endala gye tuyinza okutunako ye inadequate dietary habits oba obutaba na birungo bimala mu mubiri. Kitegeeza nti tulina okumakinga sure nti emibiri gyaffe giri prepared nga bw'ensomeseza emabegaawo okulaba nga gisobola okulabirira omwana ono ali mu lubuto paka wagenda okuzaalibwa. Ekirala ekyobulabe kye tulina okwewala kwe kubeera nga tetuyina bantu batwetoolodde ba poor social support. Okubeera ng'oli wekka ng'oli lubuto, toyina mikwano, toyina bakubudaabuda, toyina nganda zo, toyina kiki. Nene ekintu kya bulabe mu ngeri nnyingi. Esooka waliwo ebizibu by'ogenda okwenganga ng'oli lubuto nga byetaaga omuntu okuyambako. Kati buli w'obeera wekka oba weetadde mu buzibu, so tubakubiriza mwenna nga mugenda ofuna olubuto okupulaninga baani be mugenda okubeera nabo. Naddala abakyala abatabeera na baami oba bapulaninga ofuna olubuto mu ngeri eya saayansi nga tekikwetaagisa kubeera na mwami. Yesu olubuto osobola okulufuna nga tolina mwami, naye funa omuntu gw'obeera naye. Waliwo oluusi nga weetaaga nnyomyako na muntu, waliwo ogenda okugwamu amaanyi nga weetaaga oba mazzi oba ki. So buli w'obeera wekka oyongera obuzibu oba omakinga olubuto n'okufuuka obuzibu. Ekisemberayo ddala is a low vaccination oba abantu abatayagala kubagema. Kino nno nakyo kya bulabe mu ngeri nti olwo oba ogenda kutambuza endwadde okuva ku ggwe okudda ku mwana gw'ogenda ozaala, ng'ate endwadde zino ezimu za bulabe nnyo nti tezisobola kujjanjaba omwana ng'akyali mwana muto. Endwadde nga kabootongo, endwadde nga tetanus, endwadde nga measles. So maama buli weegema ng'oli lubuto kiyamba omwana ono obutafuna ndwadde ezo, omwana ono notamuzaala na birwadde biyitiridde. Ambeebaza okundaba olunaku olwaleero okuva gye twatandikidde. Mbeebaza okuwuliriza ebintu bino oba topiki yaffe esookedde ddala gye tuyise preconception health. Mbagamba nti series yaffe zino oba omulamwa gwaffe guno my journey of pregnancy from conception to delivery, tugenda kusomesa ebintu ebyenjawulo okuva maama woofuna olubuto paka w'oluzaala. Bw'ebaayo kyowulira kyembuuse ku stage gy'emandimu kuba tutandikidde wano nga mwetegekera funa lubuto, tugenda kwogera ku bintu ebyenjawulo. Jangu genda mu comment section oteekewo ekibuuzo kyo. Tojja mu WhatsApp yange, ekibuuzo kiteeke wano kiyambe ne maama omulala oyo anajja emyaka 5 okuva leero n'alaba vidiyo eno okulaba ekibuuzo ekyo n'engeri gye naddamu. Mbeebaza okukeereranga wano buli lunaku, mbeebaza okeeranga okundaba. Neebaza n'omukisa Mukama gwampa okwogera eri obulamu bwo. Nkukiririzaamu era nzikiriza nti olina amaanyi agasobola okulwanyisa endwadde saako okusalawo okutuufa eri obulamu bwo. Naye nga mukwano gwange kyamagero bwagamba nti newankubadde nkukiririzaamu olina okubaako kyokola. So ku byensomeseza bino byonna making sure video eno gitambuza eri okutuuka omuntu oyo omulala ayinza ogyetaaga, oba omukyalo oyo asuubira ofuna olubuto oba kape eyo esuubira ofuna olubuto. Bintu bingi bye tusomesa wano byolowooza nti abantu bamanyi nga tebamanyi. Bakyala bangi bakyafiirwa abaana oba embuto zaabwe zikyavaamu olw'ebintu bingi ebisobola okwewalika. So video zino sisasuliza, naawe tobeera na ttima butagitambuza kugituusa eri abo beeyina okutuukako. Mbaagaliza olunaku olw'emmanda olujjudde ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama Katonda abankuumire
mweraba.